ng'omukulembeze omutuufu omukulu Bobi Wine Kyagulanyi abadde tasobola kuteebeera kuleka Ssegirinya vundira mu kkomera ne Allan Ssewanyana nga tatuuseeyokko yeebuuze ki ekigenda maaso gwe yonna gy'osinziira okubanga weekuumidde ku mukutu tugamba mwatu subscribing onyigena akadde osobole okubanga updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga lya Uganda ozifuna bulungi nnyo era nga n'olunaku olwaleero amawulire ge tukuleetedde ge gw'omukulu amanyiddwa nga Bobi Wine Kyagulanyi nga ono ye president wa National Unity Platform ate nga kigambibwa okuba nti ye president ow'eggwanga lya Uganda bannayuganda gwe baalonda yadde ssaawa zino si yali mu ntebe amawulire ag'olunaku olwaleero Bobi Wine ng'awerekeddwako Secretary General n'omukulu amanyiddwa nga spokesperson Joel Ssenyonyi Secretary General ono ye Lewis Lubongoya kyaddaaki abakulu bano bavuddeyo ne baba nga boolekera ekkomera erimanyiddwa nga Kigo Prison ekkomera lino mwe muli omukulu amanyiddwa nga Ssegirinya Muhammad owa Kawempe North n'omukulu amanyiddwa nga Allan Ssewanyana bano bombi bakwatibwa ku misango egigambibwa okuba nti abakulu bano baateeka omusimbi mu bantu abattibwa e Masaka nti be bamu ku bakulu abaali mu lukwe olw'okutta abantu e Masaka ebijambiya ebyagenda maaso Bobi Wine ku kintu kino ye ng'omuntu yagezaako okyetegereza naye ng'omuntu omugezigezi alabika yakiraba tuguddeyo omukomera mwanekigo tubadde tuzekola bakoneko Ssegirinya naoneko Ssewanyana tebetukwala bato balamu naye era embeera gye balimu yeyagaza naddala abantu Ssegirinya ekimbere kikyali kirwadde ekyokkola ekizimbe ennyo naye tutegeezezza nti abasawo abawano babaddeko kye bagezaako okukola omukyala tumusikiriza ono omukyala wa Honorable Ssegirinya naye era ali mu bulumi Honorable Ssewanyana talina buvune nnyo bw'amaanyi naye era naye alumizibwa oluvannyuma lw'okwatibwa obubi era bategeezezza olunaku lwe babakwata omulundi ogw'okubiri nga babakwata okulwana nga bakabata nga bakabeeyimirira baakubibwa nnyo Honorable Ssegirinya eyakuzibwa naziri kati amanya biki byatako okoza okuddamu okutegeera nga alina obuvune obadde nga bweyongera naye tusaba Katonda nti ajja kuba bulungi Gabo mulambuzi ni Secretary General waffe n'omwogezi naye tulina ne mukyala wa Honorable Ssegirinya kozi njagala mu omukisa speak this in English maybe before I give it to the wife Honorable Ssegirinya we just visited Honorable Ssegirinya and Honorable Ssewanyana they are alive but they are in pain especially the Honorable Ssegirinya as we all saw on TV, his foot is sick, swollen, has bumps all over, and he informed us that he doesn't know what they did to him because they beat him so bad that he blacked out, gaining consciousness, he was sick on the foot, and actually even the second foot is being slowly affected. He's in pain, he's informed us that the doctors here in the prison have been treating him, but he believes he needs advanced treatment. Honorable Ssewanyana also reported that he was severely beaten and he still has some pains, but other than that, they are alive and they are strong. They continue to send you messages of strength, messages of resilience. As we have seen, they've been this is persecution. They continue to stand firm and they continue to assert their innocence. Maybe mu Uganda okunyigirizibwa n'okucyojjanyizibwa bakwogeddeko wano fena tukimanyi nti tebalina musango era tumanyi nti ebyo bisangosango babibateekako kubanyigiriza nabakomera mu komera era fena tumanyi tubaolyawo baasooka abo baganda baffe abamu naye nga ekigendererwa kiri ku fena n'okusembera ddala ku nsi no gavumenti bwetyo webaneeyisa abagivuganya emisango bagibateeka obuteesi tewali bujulizi bwonna bwonna bulaga nti beenyigira mu bikolobero ebyo era nga ffenna bwe tumanyi nti obubonero bwonna bwonna obuliwo bulaga kino gavumenti ya mwemu Museveni yeri emabega wa bino ebikolobero kyanaku nti basimbye olukongola okubaganda baffe naye nga bwe mbategeezeza abagumu
era namwe babasindikira obubaka obwokubeera abagumu n'obwokulemerako. Lazima bajja kufuna eddembe lyabwe, naye ate siboka bannayuganda bonna bajja kufuna eddembe lyabwe. Bano abali wano onegose Girinya ne onegose Wanyana be bamu ku basibe abangi ennyo abali mu makomera awatali musango, abali mu kunyigirizibwa awatali musango, abatulugunyizibwa abakubibwa awatali musango. Honorable Girinya and Honorable Sewanyana are just two of the very many political prisoners that are rotting in prisons and ungazetted detention centers across the country. But they continue to send a message of resilience, and we know that one day they will be free and everybody else in Uganda will be free. Mama Mchala Girinya. Chanako baganda bange kulanti ba mama begwanga bongera okunyigirizibwa tulaja sibirozo bya bababa abwe ndamwe na mwalabye mwe mu 7 just kigenderwa cha kusibabo abamvuganya mwalabye nti agezaako okujawo beno asobola tukumira makomera awatali musango mwalabye nti ne Dr. Besigye bamusiba ne bamutwala makomera gonna gonna naye tuvanywa olumusibire panga dene koti yavudeyo ne mujjako musango nenga Museveni afunye kyayagala ekyokusiba abo bavuganya nabo n'abakumira makomera. Tuyina ne information nti waliwo n'abantu bebakozesa, for example naku bbiri eziyise omusajja omu yajja ku ofiisi ya FAO Kamwokya n'atutegeeza nti yali avuga truck ng'ava e Kenya nga jano ne bamugamba bamuwa sente batekemu emmundu mu motoka ye bajje bamukwate aveeyo agambe nti emmundu nze n'abakulembeze ba National Unity Platform twabadde tuzimuwadde. So njagala okwongera okutegeeza eggwanga nti bingi ebiri mukolebwa, bingi ebikoleddwa naye era bingi ebiri mukolebwa gavumenti okutusibako ebisangosango bafune batukwatira, naye tuli beetegefu okuyita mu buli mbeera okulaba nga tufuna eddembe lyaffe nga Bannayuganda. Mwebale nnyo, mwebale nnyo. Embera bwetyo bwebadde mikwano gyange abali ku Lujuyo TV ndoza president mumwe uliriddeko bulungi ebigambo bye nga bw'abanyonnyodde bwe bityo bwe biri sisobola kubiddamu buli awo okujjako okumuleka obulesi n'abeera ng'ate yeeyongerayo naffe tusobole okuba nga tuva wano. Ngenda kuba mberekereza mikwano gyange mu mbeera ng'eyo ate tusobole okuba nga tugira.